Finally tuyingidde February, naye January abadde wansasagge, senga ne February bw'atyo bw'aba. Motherfucker. Ye muzeeyi, ate kiki? January naawe alabika yakuyisizza bubi nnyo. Fatherfucker. Wamma Kapere, biki bye wandyagadde mukyala wakkoleremu ono February? Kunywegera, kunsokola buntu mu maaso, kunzijamu buntu muminyo, ebigagampa byeminyindo, kunzijamu bintu byalemedde mu mannyo. Naye February ono bintu bingi bye tugenda oteeka mu categories. The way n'abo abaana abatuyamba otuwaako nawo, we categorize them, bali mu categories. Ekyo mbadde sikimanyi. Aha, category esooka. Waliwo akukkiriza ate musiba, I still have fear. So, won't you use me? Won't you just use me? Okitegeera? Ate eyokubiri? Naye waliwo omwana atuuka n'agwa ku kitanda n'akulinda akolemu kano akayimukamu akatini kati ng'osikamu akapale n'ayimukamu kati. Eno ensi erimu abasiru kakati nabo. Kano akayimukamu akatini kati ng'osikamu akapale n'ayimukamu kati. Kabaka mwanga. Tubeebaza. Eh, naye ensonga eyo yamakulu nnyo. Kiri very important, okitegeera? Because abaana naku zino, abaana bamalina okuga nti aa wenjulako buwenjuzi kapale. Wangi. Naku zino abaana bamalina okuga nti aa wenjulako buwenjuzi kapale.